zangule mpami. Yangu tuteno. Mwana yake uteguro. Guli mune buga. Zziwa tambula, zziwa tambula. Na miango. Twamenya. Ogenda kumanyira. Tugende. Omwana yazza bigere. Tambula tugende no. Tugende. Eno yewa. Tugenda wa. We kukambo kala mukande kugwe toyiwande ku. Okula. Nango nkukwata. Abana balidde wakubye yesimu. Omanyi tegera bulungi. Kama nnyo. Tegera bulungi. Nze singa sikubera. Tezera mwantama. Ndaba abakyala bangi naye sibafaako. Kidemuko. Kuba. Kidemuko kuba. Kuba omusajja. Tambula tugende. Nkugobe wange kikere byo. Tambula. Oyina nakati wajja na kasero kango. Tambula. Toyine wamwe temwina cha magezi. Mbako nyweko yokuwo. Neka nyweko prile. Mwana yako. Wana kujawa kwe. Wama bwasindise. Yakala kusiriwa. Chewa yakala kuzita. Wala. Yakala kuzita. Musajja yakala kuzita. Bana. Nkubulire ntudalwa abana. Yakala ki. Ntudalwa abana nana. Jangu tetwina. Nana kumuwala wabe mamba. Jangu tugende. Jangu none. Wawunye ebigere olya osiriwala. Yango tugende waka. Obuzibu oyagala kwasamirira. Tuli mu tawuni. Towanzijemu nvunza nagambye ojjo ntungula envunza wagenze erimwe. Nonye osinika mannyo. Busajja batugamba tetufumbirwa busajja bwavu. Nako mulundi kumwetiso ndabe. Nako ndabe. Akanvamu. Wadde oli wange bwoya naye nkukuba. Vayo. Lindako. Jangu kola bayenu mwami. Ani ali awo. Sina chakola. Kino si kipande. Nze saasoma. Ngola. Waliwo ki? Wano wazarongo waliwo n'ebyokwebika. Abaana batuwe ebyokwebika. Ono bada sizalwango. Mbale nonya sizalwango atunda kabisi. Abeyo. Ona ni sizalwango atunda kabisi. Ne bateekawo amadaala. Lwaki tebateerawo ddala akaseere? Antuule wano. Jango tuule wano. Bawoneka kutu. Jango tuule wano. Jango tuule wano. Sajja bwavu. Ate tewayambadde peti. Oli wano oneguna bunegunyi. Lwaki otambula onaga amagulu? Lwaki otambula onaga amagulu? Nkutegeerera kati. Tuulako wano wennyini wooli. Waliwo akatebe tuula. Omugongo gwange mulamu. Temugenda kugula bintu. Wano waliwo akatebe tuula. Kaakano wano ono waali. Tuula. Nako. Mubadde mwagala ku byakwebikka? Ono izalwango. Wano kuziwandisaniza. Twagala ssuuka ze bazingamu abafu. Mwafiiriddwa. Oyagala kuvalya abafu, oyagala kuvalya toswaza. Tulinawo ko ku bintu ebiri ku discount. Bakasitoma abafu. Tampayo nanti laba. Kasitoma nabadde nkuwadde akatebe wakaganye. Mwena mutamidi tekwanyasege. Laba no. Tulina zino zi mattress protector. Navumbirwa kasajja kano. Ono bbaawo. Sirina kyakola. Oyagala mufulirayo basajja balala. Nedda kasitoma. Kati no mattress protector kasoma ya mitwalo 6 kitundu. Kakwata amazzi butagaganya kutuuka ku mufaliso. Tulina zino tawero za mitwalo 4 kitundu wano bweti. Tulaba ne sente kwa nyoko malale shitawo mubbi. Owaye zoyomba. Kati mubadde mu kimye. Obusajja bwafuna kuyomba. Mitwalo 3 kitundu.
Bino gye biri wammwe. Tulina ne bathrobes nabo mbukolageko. Basula waliwo. Bosi. Waliwo kino ki bathrobe kya mitwalo 6. Laba omusajja wonna afumbirwa. Omusajja wafuna mutamivu. Awedde atamide. Tugulire ekibathrobe. Olaba ne mukwanjula yajja atamide. Kya mitwalo 6 kitundu. Nenako. Ekirabi. Tulina n'obutimba. Wezirati njagala kunkumula. Bobona. Kano ka stand 2 mitwalo 15 customer. Namira nati. Tulina kana ka stand 4 ka mitwalo 3 kitundu customer. Kano ke 3 kitundu. Tawe katika stand 4. Walaba abantu ngojayo byotunda. Tulina nako yafe. Tetuze kugula. Mbadde nsomye wali akapande. Nga kasoma za Lwango wali webatunde bidde. Wade munonya mwenge. Wano tuli kuziwandi sani zibambi. Ekitegeeza muli wa kyamu? Mbadde nsomye za Lwango. Mwenza kulaba nga temuli mu bibulanketi. Bizeyo. Ngolabye munnange. Kati nno mwami w'omutwalo. Situka tugende wa Lwango. Bulaza. Usituke muli wano wa kyamu vaawo mugende. Nzetwomulira busajja bwavu kankaleka wano munakaleeta. Wano nsangule. Munakaleeta nzinye. Mawo nsangule empami.